qu'on ne négociera pas. Parce que si nous osons négocier, négocier veut dire concession. On ne peut faire aucune concession avec les terroristes. Parce que justement, les difficultés que nous rencontrons dans les terrains, c'est que vous avez des traîtres. Mais ces traîtres viennent d'où? Parce qu'on a fait d'aller par les passés des processus, des brassages, des mixages. On a mélangé même ceux qui ne devraient pas être mélangés. Est-ce que nous devons continuer à pérenniser cette erreur? Il est hors des questions. Nous avons déjà un cadre dans lequel ces questions ont été discutées. Réaliser la feuille de route de Luanda, où il y avait des tâches spécifiques qui avaient été données à certains acteurs. Aujourd'hui, chacun doit faire sa part dans les cadres de ces processus. Si justement nous on a voulu les départs de la force régionale, c'est parce que justement ils n'ont pas été en mesure de remplir la part de la responsabilité qui était la leur dans ces processus qui avaient été bien convenus. C'est évident qu'on ne négociera pas. Parce que si nous osons négocier, négocier veut dire concession. On ne peut faire aucune concession avec les terroristes. Updates okuva mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo omukulu ono Patrick Muyaya yavuddeyo n'agamba nti bo nga gavumenti ya GRC tebajja kukkiriza kuteeseganya n'abayeekera aba M23. Omukulu ono yagambye nti singa bateesa n'abayeekera aba M23 ejja kuba nsobi nnene nnyo olw'ensonga nti bano batujju nnyo. Kakati kigambibwa nti obuzibu bwe bakyasinze okufuna yagambye nti buva mu kubanga bayaniriza abantu abamu ate nga bali bankwe abajaasi abamu ba peacekeepers abagenda mu Democratic Republic of Congo ku mission ey'okubanga banunula eggwanga lino erya DRC. Kigambibwa nti babalyamu olukwe ne bagenda maaso n'okubanga beenyigira mu kubba ebyobugagga ebya DRC ekifo ky'okulwanyisa abayeekera abagenda maaso n'okubanga batigomya eggwanga lino erya Democratic Republic of Congo. Kakati omukulu ono Patrick Muyaya yavuddeyo n'agamba nti kikafuuwe tebajja kuteesa n'abayeekera bano aba M23. Abayeekera bano aba M23 baasaba gavumenti ya DRC okukkiriza bateese balina bye baagala nga bo ng'abantu wabula gavumenti ya Democratic Republic of Congo yagaana ne bagamba nti tebajja kuteesa n'abayeekera bano aba M23. Tujjukira bulungi nti Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni yavaayo n'agamba nti yayogerako n'abayeekera aba M23 era ne bamugamba kye baagala bayimirize olutalo luno era ne bamugamba nti bo kye baagala kwe kubanga bateesa ne Pulezidenti Felix Tshisekedi era ne bagamba nti ekirala kye baagala kwe kubanga beegatta ku magye aga Democratic Republic of Congo FARDC ate n'ekirala babeere n'emirembe mu bitundu eby'enjawulo mu Eastern Democratic Republic of Congo era n'asaba n'agamba nti ayagala Pulezidenti Felix Tshisekedi awulirize abayeekera bano kye basaba bateese. Kakati kigambibwa nti abayeekera bano aba M23 bakyalemeddeko bagamba nti tebajja kukkiriza kubanga bateesa ne tebajja kukkiriza okubanga bawanika wabula bajja kusigala nga balwana. Ate ku saidi endala omukulu omujaasi ow'eggwanga erya Democratic Republic of Congo ng'ono abadde mu magye aga FARDC amanyiddwa nga Kano Muluta Fizi Alexis kigambibwa nti omukulu ono yafuna obulumbaganyi mu mwezi ogwokusatu mu mwaka guno gw'2023 era yalumbibwa abayeekera abavubuka bano ekibinja ky'abavubuka bano ekya Waza Lendo era kigambibwa nti baamuyisa bubi nnyo baamutematema ku mutwe nga kwaliko ebisago ku mubiri gwonna nga kujjudde ebisago era nga kigambibwa nti ekibinja kino ekya Waza Lendo kyekyagenda maaso n'okuba nga kyenyigira mukola olulumba ku Kano Muluta. Kakati amawulire agavaayo kigambibwa nti tewali nsonga yonna yonna gye baawa wabula omukulu ono yakwatiddwa era kigambibwa nti ali mukomera. Kakati Pulezidenti Felix Tshisekedi awamu n'ebibinja ebirala eby'enjawulo nga Waza Lendo ebigenda maaso n'okuba nga bakwatagana okulwanyisa abayeekera aba M23 tebanaba kubanga bawaayo alipoota ku mukulu ono Kano omujaasi w'eggwanga erya DRC nga ono yalumbibwa abayeekera abavubuka bano aba Waza Lendo. Okulwanagana kukyagenda maaso mu Eastern Democratic Republic of Congo era tewali mirembe yadde n'akamu olw'ensonga nti ebibinja ebyabayeekera we twogerera byeyongedde era biri ebibinja 236 era nga bino byonna bigenda maaso n'okubanga
abirwanagana mu Eastern Democratic Republic of Congo. President Felix Tshisekedi yagenda maso kubanga anonya akalulu okumwongera ekisanja ekyokubiri. President Felix Tshisekedi yalondebwa ng'ennaku z'omwezi yalondebwa mu 2018 era omukulu ono ky'ekisanja kye ekyali kisoose wabula omwaka guno gw'2023 ayagala kumwongera ekisanja ekyokubiri era agenda maaso n'okubanga akubiriza bannansi okumuwa akalulu olw'ensonga nti ayina bye yabasuubiza okuli okuzimba ekisenge ekinene wakati w'eggwanga erya Rwanda n'eggwanga erya Democratic Republic of Congo. Stay tuned, don't forget to subscribe. Life changes, just open the door. One thing's certain, I'll always be.